one of the women that do humanitarian services on the side. Abamu kubacharo kubambitongole byenja bigacha mu kibina Human Vision Hub. Abakedde kweta mutamino kabo kusobola kubaganya ibirozo kumweji basobola kongera okusula ebyoto byabwe wamu n'omwana w'obuwala. Ensinkano eno ebadde Muyinga ng'abakyala bambadde ne banikanikana. Buli obwedda ajja bakoobaako obwenjo bawoleza mukyala munne okusobola okwesitula olwo basobola otuukiriza ebirooto byabwe. People are going to fight you, remain resilient. Don't fight certain people. Don't discuss. And some people are not supposed to know your vision, by the way. Yeah. Because they will be jealous, they will talk about you and duplicate. Abadde omugenyi omukulu mulwanyinzi w'eddembe ly'abakyala Media Matembe nga yeebazizza ssenkulu w'ekibiina kino Patience Muhangi olw'okusula abakyala banne okusotuukiriza ebirooto byabwe. Natandika okuba nga abasinga bali mu bizinesi abalala mu professionals ba lawyers nga yagala abakyala bawabule bye bakola. Batandika okubakolera habo bameeting babayigirize. Matemba alaze essanyu ery'amaanyi olw'okuba nti atandise okkulirira naye nga waliwo abakyala bato abasobola okwongera okusula bakyala bannaabwe. Nendaba nti Mukama yebazibwe neesiima Mukama kubanga olutalo lwonna lwena lwana we mbadde ndaba bano abaana be bakwata abakazi be bakuba ne mpulira mu mwoyo gwange nti bana enalwanira bwereere ne bwendejje wano ne mpuliriza abakazi bano babadde bano tebaweza nga kikumi nga balyawo nga basoma nga ba experience bagamba ekitongole kino kyekibayambyemu abalala babadde batandi baagala kukola famu. Kyokka ono yennyamidde olw'emisomo nga gino egikolebwa abakyala entakira ate bba abaami nga tewali abalungamya n'agamba nti ekividdeko obutabanguko mu maka okweyongera ensangi zino. Tuluwano twempawalinga abakyala tubawa amaanyi tubawa direction tubawa guidance abaami anaagi bawa abasajja b'ennaku zino ng'ababengamba abenkana n'abaana bange ana abagaidinga ana abasomesa ana abawa amagezi gaffe getuwa abakyala bano. Mulowooza mwe bwe mutasituke mu abasajja nammwe nemwerwanako ky'ova olaba amaka kati gaffa. Wano wakoledde abaami nabo okutandika okubangulwa ng'abakyala nga gwe nkubera abaami abali eyo musituke nammwe mwemoborayizinge mu kifo ky'okunenya abakazi abakazi balemeddwa abakazi balemye muveeyo mwemoborayizinge mufune nammwe training nga zino zetufunye ngolowooza omukyala wendabye wano tutraininze kubira ddala ssaawa mwenda naye katukyali wano ebintu babikwatika ebintu babikwata ebintu babika mu nkola. Patience Muhangi nga ye ssenkulu w'ekibiina kino anyonyodde lwaki yakitandikawo. Ndaba abakyala babeera awo nga balina ebirooto byabwe naye nga tebamanyi babituuki bwe balina okubituukiriza ate nga tebalina omuntu abasapootinga nga tebamanyi w'okuddukira ng'ofunye ensonga omugongo nga mu kirooto kyo kubanga abakyala be bamaama b'eggwanga. Wano wakoledde abakyala wamu n'abaana ab'obuwala okubeekwatako basobola otuukiriza ebirooto byabwe. Tuyinamu community workers ekirooto ekyo bw'oba okiyina n'okutuukirira tukuyamba networks ki ezinaakuyamba ezinakukwata ku mukono tuyinamu ne banks. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.